birthday tuwuba twasabye government public service ekkirize olunaku olwo lubeere lunaku lukulu lwa mukaaga tuluyite first born day kubanga buli muntu alinayo first born. Nange nina first born, naawe olina first born, ne president alina first born. So lubeere buli wa first born mu maka balukuzenga ku olwo lunaku lubeere olunaku lwabwe in memory of one of our own owaffe Kasangwawo Owakabi omwagala w'abangi General Muhoozi Kainerugaba. Ono CDF ani ayachogedde sokone ani ayogedde baram asaba dindako kati gendo gambe ne yachogedde asinikire muri ebinyi yenne yachogedde asinikire muri ebinyi tuli awo birthday tuwuba birthday nga tena bawuba ate omuzo gwamagala galubindi wagujjeewo galubindi zino kitegeeza nti mba nengerera kumpi kati neyongeddeko kati amaaso gange gatuka Kyankwanzi kuva Kampala paka Kyankwanzi gye omukulu gyali sagala ambuleko. Galubindi zirimu biki ebyo? Zirimu kye bayita binoculars, so buli lwoziteekako mbadde nkoma amaaso nga gakoma wano kumpi naye kati ndaba abali Kyankwanzi mbalaba wasagala bosi wange ambuleko. Birthday tuwuba twasabye government public service ekkirize olunaku olwo lubeere lunaku lukulu lwa mukaaga tuluyite first born day kubanga buli muntu alinayo first born. Nange nina first born, naawe olina first born, ne president alina first born. So lubeere buli wa first born mu maka balukuzenga ku olwo lunaku lubeere olunaku lwabwe in memory of one of our own owaffe Kasangwawo Owakabi omwagala w'abangi General Muhoozi Kainerugaba. Abantu bavudde ne bayomba ne bagaba ebintu byoyogera olumu obo badde ki? Yes, kati okuyomba baddembe buli omu abaako ne kyasaba nga wabeerawo olunaku nti lw'abanywi banjaga nga balinayo nti Bob Marley tebalina Bob Marley tulina Nelson Mandela Day. Mu America balina olunaku lwa Sekoko Thanksgiving. Yes, kati oba Sekoko zirina Thanksgiving kati ekiŋŋaana okugamba general ono gwolaba buli muntu gwolaba anekedde mu kyambalo ekirungi omwetowaze omuwombeefu omwana w'omuntu okubeera n'olunaku lw'okulukuza. Ki ekiri special ku birthday y'omuntu otuuka baluwe gundi public holiday? Kiri special muntu wakabi omuntu mulinamu essuubi tulaba bana bamuzeeyi bawummulira ne bagamba bakooye tulina agenda otukwatira enkasi mu peaceful transition egenda okusookerako ddala mu Uganda nga teri mu kuba mundu nga y'abantu kwesalirawo yeeno tutunulira ono y'omu ku abo abakulembedde line ye abagenda okutukumira kati naze munabyabufu mu musuubuzi njagala nnyo omuntu nga tewali masasi government zikyuke nga tewali masasi. So kakati nze kyansanyusiza nnyo okuba nti tulinayo abavubuka abato below 50 ate nga balaze obumalirivu n'obusobozi obusobola okukwata enkasi singa bano omwagala w'abangi Mwami Museveni agamba nti akooye kuba tajja kutuuka 36 ekinene nnyo agenda koma 2031 ajja kuba amaliriza. Bala mwamupimira wakoma omutabani akwatemu ekinene nnyo ayinza okoma 2031 kubanga amaanyi buli muntu abeera naye akaddiwa nebeera gaali ekola ki ekula. Ekisinga confusing abantu mulinga baga nti nomwakitegeka dda abaana buli omu awagire kyayagala kati goli wademba okuwagira Bebe Cool addeko ono Mwami Kafuko wademba okuwagira Kini Kalisa addeko nze gwe mpagira ye Muhoozi okitegedde. Yes, nze njagala omulala awagire General Mugisha Muntu addeko buli omuntu marketinge nze bampita bala mu marketing agency nze marketinga kyange. So abaguzi be baronzi basalo kibakola ki kyabasinga okwagala kumwe kalunaku watuukira mu amalufula da public holiday. Public holiday, yes. I mean lwaki nedda ngolo tukola kikolo lunaku kulya kunywa ba first born balabirira abazadde baabwe bakusaleke kibayina abazadde baabwe kwegamba lwe lunaku lwa mulembe. Yeah, say first born day. Lwaki totaddeyo lwa first born wo? No. Kakati first born wange Mukama yamuyita Ninja. Nalo lwanwadde lulungi ate ky'omukisa omulungi Ninja yazalibwa lunaku lwe lumu almost ne uncle we. Olmoza abeera uncle wa Ninja. Okay. Yeah, so si kibi. Eyo nga tuvudde yisima
Isima akambuwadde agamba abasiraamu temubafaako. Njagala kusooka okuwabulamu muganda wange Isima. Buli mwaka president asiibulula abasiraamu. Buli mwaka speaker wa parliament Rebecca Kadaga asiibulula abasiraamu. Eno gavumenti ya NRM tekulemberwa abantu mu madiini oba mu mawanga. Nawulidde agamba nti olina okuba ng'omanyi Luwestana, Lunyankole, Luhima okubaako nekyofuna. Isima yali afunyeeko. Akamba tafunanga. Akatono ke yafuna akasiime. Kati yali tojja kumukomparinga ku nze gwe watabangako wadde kagaali. Sifunangako miliyoni 3 okuva wa President Museveni oba gavumenti ye. Nze kyenfuna wa President Museveni biliyoni nenzifuna ntya olw'embeera enzikirizisa okukola bizinensi. So ffe bwe tubeera ne conducive environment, embeera ennungi, obutebenkevu, tujja kukola ki? Tujja kukola business. So nze gwe mugabo gwange mu gavumenti ya Mwami Museveni oba mu gavumenti ya NRM. Sifunangayo miliyoni 4 tebazimpeerezangako wadde miliyoni 5. Zo omwana wange we yalwala n'afa, aba NRM bampeereza miliyoni 1.5 naye nagyebaza. Era nagigamba basasule abagenda okusimentaana. Yes. Ekibiina kyonna. Ze nafuna zezo miliyoni 1.5 ze bampeereza. So Isima akolooza nti aba Western balina sente tukola. We are working. Buli gola bantu Western nga ina sente akola. Wano tujja wano ne tulondera amacupa ne mugamba chupa debe ne mutuyita chupa debe ne yewe tumala okutunda chupa zaffe tukola ki? Tukola sente. Neva mu chupa nze kati bulijjo muwulira mukulu Abitex abagamba natandikira mu kutunda pirawo n'amazzi mu motoka za mpaka na bivulu bya Abitex. Nentandikirawo netandika we nali ntunda ate nange netandika okwekolera. Nentandika okutegeka ebivulu n'engula ebyuma byange. Naye nga te ya Abitex agamba mazzi na pirawo. Naye sibe natandikira natundanga amenvu mu primary days zange natunda amenvu. Ngamanyira okusenya enku n'entunda. So when ava mu kusenya enku ne progressing nga nengenda mu menvu. Wenva mu menvu nendiko okoza engoye z'abaana abagaga mu college. Wemala okoza mu college yange nga njoza engoye z'abaana abagaga nga sabuni bamuteeka mu keesi yange. Nga bo abagaga tebafaayo okubulirwa mukaaga babakyalira. Kati gwe baleese jjo tebamujjukira. Nzitamulugwako oyo gwe nkwata n'enzigulawo akaduuka. So netandika okukola capital mu baana babagaga abatasobola kutereka sabuni n'apatizer mu keesi zaabwe nga bateeka mu kakeesi kange. So buli muntu abeera n'entandikwa. Njagala kwebaza Isima nti amanyi okusiga langi anywerere mu mulimu gwe kubanga environment eriwe tukiriza okukola. Tuve mu kwagala ebyoweerere oba tuve mu kujolonga abantu. Yavumye general nagamba mukazi general simanyi gaire nze bakazi ba general bebani mu general mu majega UPDF tulina general mu State House the general race omuntu yena atawa general race kitiibwa sigenda kuddamu kwogera naye mu bulamu bwange bwonna kubanga general race yejjajja w'abantu bamuyita jjajja mu nsiko y'omukyala yekaba eyavaayo era kati ali ku ddala lya lieutenant general. Okumuwa ekitiibwa tekiriko kuteesa. Tetumulina lieutenant general mulala. Ontegedde? Tetulinayo lieutenant general oba major general omukyala. Kitegeeza Isima omugobye. Asagala kolagana n'abantu batawa bamama bange ekitiibwa. Oyo abeera mama wange ate abeera jjajja w'abaana bange. So sagala muntu addamu kwogera general ogenda kufa oli munene we n'ozimbi wenkana eyo ogenda kufa ani agambe gwe Katonda. Andi mumwegayiriza nnyo. No. Okwegayiriza bakuteereddewo embeera tewali masasi tewali accident tewali ki tuyiga okukola. Let's start to work tutandika okukola. Actually kyeyandibadde akola kati tugende tumutwale mu yagambye nti sente z'emyoga bazibbye nange kwenine tugabana abantu 5 mu State House. Nze siri mukozi wa State House. Sikola mu State House, sikola mu President's Office, sikola mu NRM naye ndi muwagizi wa Mwami Museveni. Yatugamba mu State House okyalayo nnyo. Okukyalayo kiba kibi. Ndoza wozifunira. Kati State House bagiyita State House. Nsi ya buli muntu kukyala. Twalabye ani atanakyalayo omwana wa mukama wange full figure mwana muto tanaweza myaka 5 yakagenda mu State House emirundi 5. Kakati oyo ate banagamba bati. Ekisinga omuluma abakatuliki mubawa miliyoni 5. Abasiraamu temubafaako yadde. Abantu buli muntu wa ddembe si government si yegaba. Omuntu sekinoomu yakwata sente ze mu Kristaayo nawe abakristaayo banna okulya Christmas.
nsinze omu kubaafuna nze saafuna naye namanyako abaafuna era nembakubira amasimu nembatwalira bye bampadde okubawa nze banerabira kulisi tebanteekako naye sifaayo kubanze nalinawo omuwogo wange ate nalina ekyumba ky'enkoko nga nsigazaamu enkoko 4 so Christmas wetuuka nalyako enkoko emu ebbiri nempaako mama wange endala nenjiwa abakozi bange ne bagirya so seetaaganza ebintu bingi mu nsi wano wamutwale wa Jim Muhwezi mu campaigns twagenda wa Jim Muhwezi oluvannyuma lwa Isma okuvuma n'okukola akatambi nga kalimu erinnya lya Jim Muhwezi ne mukyala we ne bankubira essimu n'engamba Isma ovumye General Jim Muhwezi omwanika oyanika obuziina obutali na bwe mu social media abadde asaba kwogerako naawe akubulire paati ye General n'atuyita okugenda mu maka ge Erukwinjiri so batatuuka Erukwinjiri yali mu biseera bya campaign n'agamba ngenda mu campaign ffe nnyini tumugamba katukwerekere tukole ffenna so ne tugenda okukola ffenna era bwe yali abasiibula baganda bange benagenda nabo buli omu yamuwayo akakadde kamu naye ng'emmotoka gye bagenderamu yali yange nze yagiteekamu amafuta nze yagivuga nembatuusa era nembakomyawo so tewaaliwo nti Jim Muhwezi atuyise kugenda kukola okyalira omuntu mu maka ge n'akwaka akadde kamu aba akoze bubi anti Isma tekamumala munene ita boss oli ajatulamu no kati kankubulire Isma munene naye obunene bwo ebera bank account kakati izo omuntu ngenda okukkiriza ati munene ye basajja mivule kubanga kati basajja mivule buli mwezi bank nga $5,000,000 mu matage kubanga nti yatandika n'ente 2 kati agenze mu ntema 10 ameka agenze mu ntema 20 so kati nzo yomwami basajja mivule mu ekitiibwa muki basajja mivule mu ekitiibwa musajja munene so tojja kukeera ku macho gavumenti munene nti omuntu munene kubanga nange siri munene kati basajja mivule be banene betulina mu kibuga yes so abanene be abasajja mivule abayingiza $5,000,000 Isma naye wanatandika okukola ebizimbe bino n'ekizimbe kyemaliriza awo anakkiriza okujja okunkolerako ku sente ensaamusaamu ne mu anakola ebizimbe 8 ojja kumusanga nga naye afuuse pikoko painting nga musajja mugagga naye as of now mukulu musajja mukulu mu ekitiibwa baba wange yandibadde uncle wange so mu ekitiibwa njagala level y'ekitiibwa kye akisigaze aleme kuleeta mu njawukana mu mawanga nvumirire kyamawanga amanyankole aba westerner abaki ekyo nkivumirira kati mugenda mukolera ki tewali kyakumukolera kujjako nja kunoonya olunaku lumu ali bakkiriza okwogerako nange mulabeko kuba yagambye simukubira kumugamba nti toddamu kuvuma mu mawanga kuba omukubira nnyo n'omugamba oyo omuvumye tulekera awo si kirungi kuvuma abantu bakulu si kirungi kubanga gwe omwana omuto tolina kuvuma ki tolina kuvuma abantu bakulu okuvuma abantu abakulu si kirungi okera ku makyano nandika okuvuma abantu abakulu si kirungi so okuvuma abantu abakulu okudisrespectinga okwogera ebigambo nti omukadde oyo mukadde abakazi abo bagenda kufa bwe katonda ate abantu so that is not good tubale tuli awo Twitter n'enyooka mamaazi mbu tezigenda kujja Patrick Kanyomozi n'agamba oba otuyamba ogende ne plan byotegeke papazi kakati okisooka njagala kwebaza muganda wange Kanyomozi nga mwebaza okukunzikirizaamu n'okuleeta ekintu ekituufu kibadde kitukwatako ffenna Mamazi Award zo zirabika zaziikibwa era ezo zaziikibwa tuziziike ezo nno za mukwano gwo Kiwanda z'okuba Mamazi Award ziri different eza Kiwanda si Mamazi Award nzeezo Kiwanda erategese Mamazi Award ati siri omu ku bategesi ne kati ziba ziganye era still nja kuyita mu mukwano gwange Godfrey Kiwanda Subi minister gwe muyita minister minister w'ebinene ebinyumire nnyo babajjo ne ba Abitex ne ba balunywa ne ba bonna abakulu bonna aba Uganda so tujja kutula naye tumugambe kakati Mamazi zitabuse tukoleyo Papazi Award Kanyomozi ajja kuba judge nze nja kutegeka yes ba Papazi bangi tulina abayimbi baffe wano kati kaliriwa baatu ekyangirako tulete Andre ne Shiru ne Nimrod n'abalala bajja kuba basobola okukola ekibanda ekisobola okuba oli omu then abayimbi nabo tulina bangi waliwo ono yayimbye n'oluyimba olunyuma baluyitani
abakyala banyuma abakyala abafumbo banyuma muyimbi oyo bamwita obaana erinnya lye kati abayimbi tulina kati abayimbi tetujja kwegayira abayimbi b'ebweru promotinga Uganda. We can promote our country ourselves. Mamazi bali basaddemu sente nyingi millions za dola gwogenda kusaba mmeka okutegeka papazi byetaga millions za dola bulijjo tutegeka ebivulu byetaga millions za dola ffe abayimbi baffe bawana ba DJ bawana bajaji kanyomoozi bali wano so tetwetaga na sente nyingi twetaga sente ntono tutegeke papazi award abantu banyumirwe. And I think that is the next step. Njala kwebaza nnyo kanyomoozi for that innovation. It's a very good thing. Yes. Tutikaye. Tutikaye muganda wange. Kaye wisdom. Nomo mulimu ki. Genda yangamba nywanga ku bintu binense ekyakwetaaga. No government yaffe werigwa tuli komba endagala. Kaye je baliko. Kale namwe mujebale. Nengo li bulungi. Ndi bulungi nnyo ate kasita balese yuga tune anti kusasula every tune cash for every tune buli muyimbi yenna be mbadde konti oteekako nedda si buli muntu nti ajja kuyimba buli muntu ayimba ennyimba full figure ayimbe ne bajja ayimbe soko jeko olodinga abantu bakulabe ekisolo yenze Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo ombwati yakulira ku mata omutali mazzi ne seriraaka mpagira nnyo President Museveni we wakulya tewali seriraaka we nakasere wuli olaba Speak Hotel twazanyiramu nga kiyumba ekyo Shimon we twasabira mu mpira yeruwe eriwali bagizi anti ku mulembe gwa mu obubbi obubali bwe muli giranga tuzaawo essomero Speak Hotel kyalinga kiyumba nga tujja park empya basoka kuyiwawo ttaka nga kati we tuba twagala ogendako mu bantu ba wansi nga bano bamakona tugenda eri mu park empya we bateeka ettaka. Yes, neno okukulira mu flat tetwalina ddembe kubanga tewalinga gundi ja bino yali simanyi Nairo yes nga tujja wano nga tunateekawo lugezigezi yes amoniya eri waffe Lwengo actually banze okaze ku Kaye Wisdom ekisookera ddala baagala kufuula lunaku lwa General Muhoozi lwe yazaalirwako balufuule public holiday eki ogambye ani ono CDF ani ayayogedde ekyo balamu asaba lindako kati genda ogambe enne yakyogedde asinikire muli ebinnyi yenna yakyogedde asinikire muli ebinnyi kati mu bye tulina okuteesa tulina muteeseza ekyo singa yagambye nti nno kubanga tumi njagala fasani era nsaba President Museveni tuyambe kweno gundi egenda okuddako amuyamba amuweeyo minisitule ekwata ku bantu gwomanyi nti nno Muhoozi nga yazze ne bamuwa minisitule y'e Kampala enfuufu eggwawo bino byonna babadde babba wano enfuufu eggwawo mufo kyotteesa ebyo ebitegerekeka oleeta nanko ku nnaku y'abantu gye tulimu ate oleeta nankani simanya nnaku za gundi lwaki olwalwanga tebalufuula kuba nabonna abantu batukoledde nankani ngaoleeta gundi oyagala kunyiza abantu kwata kati kankubule President Museveni nkwegayiridde nsaba kati kodolaba Muhoozi bukyagenda mu gundi sefsi ng'akyaliyo birungi tanakubaawo olaba plans yaleka akoze tukole edikota tukole genda olabe office ezo abantu balina kuzovera gyakyala anti ziringa za Washington yes Chobola yaziddamu amaliriza omulimu that is an elite gundi department ye Muhoozi wakyakulidde Sweden ng'ebintu byalaba byakabi Chobola wabuzi President Museveni bwalina mu gavumenti ye addira abantu kakati oddira otyani ono w'Ekoboko n'omuwa obwa minisitule ya investment ng'akulidde Koboko atuletere bwakalo ani agambye yandiddidde kati ng'oli omukazi yaliwo Magi Kigozi tiyakulira wano wano Bugolobi Muzunguzungu akulidde Bulaaya Chobola yatuleta ba investor bangi naye kati ku rigimu y'ono buli investor bamuggyako enjawulo kakati Chobola banze njagala nnyo Muhoozi singa bamuwa ministry engeri y'enguudo tusobola ofuna ano flyover lwansonga ziriwa naawe eri Northern bypass yafuuka kikolimu myaka 10 tuli mu kuzimba kintu eki kimu kati we Muhoozi n'amala jja wano akolanga Magufuli asobola okugamba njagala flyover eva mu parliament negwa entinda negwa oyo Muhoozi ate ne bagikola nga tebabbye kati Muhoozi muwe ministry ngeya bakiyita batya kati noonyayo kati Muhoozi n'omuwa ministry ya agriculture eyo container village esigala etuguza eddagala effu ne tusobola kugamba tuli mu bintu by'amagezi
enfufu etukuba ebinya bitukuba obwavu bungi emisolo gizze ne ku toilet paper bagenda tayako emisolo data ali expensive tate bafuula olunaku birthday sinikira muli ebinyo ovumye nnyo ati katukole tutya kati omuntu kakati kankubule no leeta ekiteeso ekigamba nze kati olaba first aid bweba mutwala Karamojja let me tell you bwe yava Karamojja buli mu Karamojja ajja mu Kampala bonna obuwala bali wano babulwepingira wano buli buwala bonna kasita first aid yava bwe yaliyo obuwala obwo bonna bwasigalayo Karamojja bwali butono buno bwali bwajja kasa yabeerayo yateekayo program ng'omuwala teri kimwetasa kujja Kampala kusabiriza kyenkugambye gira omwana nga muhoozi oli taata waali wali source of power teetaaga cabinet kuyisa kintu muwe minisitule ya Kampala naye kakati minisita wa Kampala waliwo oli simanyi deputy omanyi kyeyagambye simanyi ne mwana nze ebintu ebimu binyiiza bifo kyokukolera abantu bali mu kulwanyisa Erias Lukwago alinga siriimu takyaddayo buli lukya bajja mulondanga waayi yaloga bannakampala kakati ono biki anti nedda anti era tumulonda noddogo ne bibaamu n'abasaba ne bibaamu gomanyi nti nno nagenda mwenti kalulu nze kalulu nali ngenze kulonda akakundi kakyuka kati gozanyisa ebyeryaani woba onda basolo olonda lwagati nze nali mpagira kamiliyoni ongera tuuka wali kati otunulira booti Erias Lukwago nettama nga ligize bulungi hano kamiliyoni oyo mulaba kati kankubule kamiliyoni lwaki nawagira kamiliyoni kankubule ebintu nkugambye natuuka wali n'abadde ate kati ani agambye nze kamiliyoni omulaba kamiliyoni lwaki nali mulonda nti neweyandibadde Bobi Wine ng'awangudde kyaliwa Bobi Wine newe yandibadde President Museveni kamiliyoni yasobola okutuuka mu maaso ga President Museveni n'amugaa ssebo njagala ssente z'enguudo bw'agaana oyo kamiliyoni asuula eri emmeeza yes kubanga abatufuga wano payasi bayaayi beetaaga omuntu omukawo nga kamiliyoni kati yes bayaayi bazibu kati kamiliyoni oyo n'atuuka mu maaso ga President nga meeya oyo kamiliyoni maama amugamba ssebo njagala kukola omwala gwe Nakivo kyano nakati labayo bonna bali mu KCCA ono omukyala Kisaka ali awo alinga Eva afumbira bbawe empombo bwe yajja Kampala mu KCCA alinga alowooza nti afumbira mpombo kali njagala olabe gundi omwala gulu eruwa kesi ziririddawa ani yatesezza bitya ani yatesezza ebyo oyo balamu anoonya nankani bamuyite ku pate watega ddogoli mulogo kati gwekuzi gwe akajja mu bidongo omenye ebidongo bitwakola ng'ate balamu ne mukwano gwe tusukka okuloga enkuba gwegenda obuza bitex no twaleetanga abo ate kakati nze nyinayo ne kaladdu wadde kesobola okuyimiriza balamu asobola okuyimira ku kivu nakwata bwati epale mumulaba musajja ayimiridde mu kifo kimu ne mugaa alina sitamina kumbe amaka gonna ageetize tanyega akutegeera ate ng'osobola n'omukuba oline newabaawo byayina ebikukuba gakati bala mukyabaza ayagala bamuyite ku birthday wali nga muhoozi ali wali hali alinako amasanyalazi bamuyite gojjoge nebbalamu ng'ayogera n'abantu abakulu alina ebintu biri va ku t-shirt manyi kikirali mu t-shirt ali mu mutwe gwe akola bwati gojja omulayi ng'ayogera n'abantu abakulu aba bwati sebo bwangi tagusimbangako golooza gusitawo kiro 10 eba aba bwati bwangi sebo ojjogerera balamu tasobola kuyimirira na President Museveni n'ayogera ng'omutwe guli straight akola bwati byo byamugamba ebintu kozi twogera biki no yes ngenda kuteeka ku tweet ya nze kati kankubule mu Africa abantu bensinga okwaga president wange wa Africa ye Kagame is a dictator yes but a good one akera kumacha no basent nakusalako omutwe that is njagala Kagame addira nagamba oguze emmotoka empya wogula emmotoka empya omusolo guba mutono enkadde guba mungi jangu Uganda bibanga binanka nti ate wogula empya omusolo mungi tolaya Bobi Wine ogamba nti Bobi Wine asasula milioni 3.3 mu meka nga nezirize yasooka basooka ne bamujjako nga 15 gattako 3 mu meka kambuze ngafa
emmotoka gye bagamba saawa eno ogigereka luli yayitawa gye bataata kyenkugamba bwe busiru anti abali mu URA nze nasoma taxation bagenda ne baleeta baganda baabwe bakajja wali kasoma botany mbukaze kugera misolo byebimuli anti kakati gwali mu kintu oli aleeta nankani ye kalugire n'aleeta kaluhanga ne batuulaawo kakati walaba emmotoka bwe tewalaba omukazi eri akaba emmotoka bobwai ali bwati ku luggi mawe olugi waggula waza alimukoza mawe bano bakyaswala tebaswala era president Museveni kino ekisanja ekiddako tukolera ekintu eki wasoma akatabo ka Art of War Chemoni Mau salako omutwe buli agamba no let me tell you tuli mu lutalo lwa cyber war twasooka olutalo lwasooka yali first world war second world war third world war mayo tuli omuntu ayima bwate Russia nabba akalu ka America nga kosa laptop ye internet minister agaita totaga internet wheels mukamba tuyoboko eno system kandi oyo aina kyagata president Museveni system internet osegede kati president yetaaga okuleeta abantu kyenkugamba ku bifo ky'okunyenyera bya birthday simanyi public holiday for what tebaleeta moya nzikulu yakuleeta gold medal hati bamubba Museveni yamuwa ennyumba n'emmotoka yo baagiryawo tebaagimwa n'ekyapa tebakimwa kakati gyatuuse nzikulu nga babagereyisamu oluguudo bamugaleeko ekyapa tukosente nga waliwo nanyini wakyaganze ekiina president Museveni tukolere kino ekisanja kwata ababbi bwe bati nyiga bwoti ensinga ogamme nze jjeno naye bw'onooba ekisanja okimazeeko tolina gwokutte ne kopola ne kurutu tojja kuba nakyo otugamba naye kati ebyo bya birthday the best thing we want President Gundi General Muhoozi okujjako mu ministry ngeze Kampala ezo zikwata ez'obulimi Muhoozi asolokera encha n'agamba nti enzige zizo mumpe bilioni 10 ngono Muhoozi agamba bugambi mulete tiya gas asolo batiya gas ezo n'enzige tubosegede yanti zafuka se neto topa mu ebyo abantu tulina ennaku nnyingi n'ebintu bingi bwe ebyo byokusirwa lya ku bantu muti simanya nakandi biki byogamba mbusimanye public holiday goma kibaita public holiday ya Muhoozi Rubanza